outcomes za buli kintu zirowozengako nga tonnaba kitandika. Ebinavamu naddala mu abavubuka olwaleero tubona abaana ne ba single mothers nga baana bato, tubona abaana n'abakyala nga talina wadde mama kid. Sijja kuvunaana balenzi bokka naye nammwe abafuna embuto mugenda okutandika okwegadanga nga mutegedde ebiva mu kwegadanga. Bwoba toyagala results ate okola byaki? It's not about fun, just no, it's making a baby. Memulo oreza mubirala osabala deroza nti ogenda kunyumirwa waliwo n'omwana agenda okujja omwana omwagala. Nyina bwe njogera nabo oba ne bwana abeeromu atenze siti ya kuogera kati gwe kitwale nga Bwoba okoze eki Bwoba oyagala.